Nyongera okukwaniriza omulungi eyeekuumidde ku Kingdom TV, mawulire mu Luganda okugakusomera nze Samali Kisaakye. Tutandise ne poliisi erabudde abasirikale baayo abafuuka basemugayaavu nti bano be bamu ku abo abavaako obubenje bw'oku kkubo obukyase ensangi zino. Ssaabaduumizi wa poliisi General Kale Kayihura agambye nti wakwekenneenya era wakunoonyereza kuba sirikale bano okubeera nga alaba ensonga n'engeri gye batambuzaamu emirimu gyabwe. Katulabe eggulire lino mu bujjuvu bwalyo. Oluvannyuma lw'obubenje okukyaka ensangi zino, poliisi evuddeyo n'enkola empya okulaba ng'etaasa obulamu bwa Bannayuganda. Ssaabaduumizi wa poliisi General Edward Kale Kayihura ategeezezza nga bwe bakooye okuwulira Bannayuganda abafa entakera okuva ku bubenje. Ono agamba nti bamaze okufuna obuuma obugenda okwekenneenya emmotoka ku nguudo, naddala ezo ezidduka ennyo. Oba kukozesa speed gun, ndowooza waliwo zetwaguze, waliwo neziri mu kkubo ezijja. Mu bbanga eritaweza na sabbiiti nnamba, abantu abakunukkiriza mu 30 be bafiiridde mu bubenje, nga Kayihura agamba nti kino kirabika kivudde ku bunafu bw'abasirikale baabwe, ng'era bagenda kufuba okulaba ekizibu kino kwe kiva. Tutandise kampeyini nga tutandikira kulongoosa oba waliwo obunafu mu poliisi, tubukoleko. Kati poliisi eyagala kuleeta tteeka wamu n'ennamba ez'enjawulo ezigenda okuteekebwa ku mmotoka wamu ne pikipiki okulaba nga balwanyisa abakola ebikolobero ne bamalamu omusubi, ng'ate atomedde emmotoka abantu n'abatta alina kusibibwa mayisa. Tugenda kuteeka police numbers emabega z'emmotoka za taxis ne boda boda, so mutuyambe okulaba nti tukozesa nani amateeka kulaba nti abavuzi b'emmotoka batya etteeka erigamba nti muntu nani bw'okola akabenje omuntu n'afa, nawe osaanidde kukola ki? Life imprisonment. Ebyo ng'obitadde ku bbali, poliisi eriko abasajja basatu beegombyemu obwala nga kigambibwa nti babadde banyaga mmotoka ne bazitunda mu mawanga amalala. Abasajja bano bakwatiddwa mu bitundu by'e Palisa n'emmotoka enzibe nga yabbiddwa Kyaliwajjala Namugongo. Poliisi kati ekola kulaba nti erwanyisa kino ky'obubbi bw'emmotoka, ate obubbi bw'emmotoka bubadde buyitiridde nga emotoka bazibba bazitwala e Congo, oluusi nani Tanzania. Kati wulira eno ebadde gendawa, endala bazitema. Mubeere n'essuubi wadde nani obumenyi bw'amateeka buli webuli, naye waliwo wetutuuse. Mu kiseera kino poliisi ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza, n'oluvannyuma baakusimbibwa mu maaso g'omulamuzi babitebye. Kisaakye Joan, Brian Musoke, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.